President Museveni oteeka omutegeera omutima mwaleetera ekigambo omukusuusuuta ababbi muli olonda omubbi n'osalawo nti abbye n'obujulizi mbulina n'ekibonerezo n'okimuweerawo amateeka tegeetaagisa eyo ye gavumenti erindiridde naye bwe gaba nga geetaagisa gawa omukisa tulina minisita ali convict minisita convict mulamba owakanyigo tumuwulirize mukulu wa tumuwulirize atumuwulirize ssebo ekyokusatu bwe bagenda okunoonyerezaako ye yennyini n'agamba nti ŋŋenda genda mu kakiiko bye mwetaagambibwawe tannagaana ekyokuna n'abagamba nti mukole ebyo byonna naye nga mumanyi nti natandika okukola mu 92 ndi mukugu mbadde nkola emirimu emirungiko implication yabaddemu nti ninamu ku ttooke lwaki President Museveni yavuddeyo n'atuuka okugamba nti byonna mbikola naye nange nja balaba implication eri mu kino mulimu engeri y'okumalisinga bwe munaanoonyereza ku kintu tubakyayise tubalemese mu kukyayisa mubaamu okumalisinga okusiiga abantu enziro ng'otandikira ku gavumenti ekulemberwa omwami Museveni abakozi baayo baminisita baayo ne mwami Museveni yennyini kuba mu bigambo bye twakoogera wano buli bigambo 8 ku 10 ebiva mu bannaffe ab'oludda olw'opposition bibeeramu 8 bibeera Museveni mubi ne bawasajja baayo tulage bwe tugamba nti mubi nti alera ababbi asusuuta ababbi ekyokusatu nti yeetaba suusuuta ekyokusatu kyamama Mbabazi yamuteeka mu kooti bwe baba nga beerabidde nti mu gavumenti zonna ezabaddewo wano okuva ku gavumenti y'omuzungu eno ye gavumenti esoose okukwata ku vice president waayo eno ye gavumenti esoose okukwata ku CDF waayo eno ye gavumenti esoose okukwata ku minisita waayo tuwulira nga babasibye eno ye gavumenti gye tusoose okuwulira nga IGP waayo actually ye yamini ya Haji bamusindika Kalabba neno twawulirako nga IGP n'abalinga abo abakungu nga bali mu kuvunaanibwa ne tuleka amateeka gakoleko ensonga lwaki president nyongera okukkaatiriza nti yavuddeyo mu ngeri y'okumalisinga bano rolo yaabwe kukyayisa kulabisa oba kituufu oba si kiki babako ne point gye bagala okudrivinga muveeyo muziwakanye nze mbadde ndowooza nti wandivuddeyo n'otuwa ekifaananyi ekyokubiri kaboyo tumuvunaana wabwereere kaboyo teyabba naye omuntu eyakwata n'essente naga nti bannaye essente za gavumenti ez'abalwadde basirimu nazibba ziizino kooti mu nsonyiwe kooti n'emusingisa omusango gw'okubba kaboyo mubbi tuli ku babbi y'omu ku babbi ababbi eggwanga mulangira kawenzi k'ensonga ze wuzi kataata ensonga kakati nga mpunzi mu gavumenti ey'abagunjufu n'abateesa mu ngeri y'ekigunjufu tuwa omukisa amateeka gagobererwe bw'osoma 15 points program etulikwata obuyinza tulireeta enkola egoberera amateeka bw'anaaba nga omukyala ayina ensonga emuvunanyizibwako amateeka galambika biki bye tulina okukolera ekyokubiri president alina okuvaayo ku lw'abaminisita be akola nabo asalawo nabo ekyokusatu mulina abantu balina envy jealousness PhDs pull her down because omukyala abayitako ate ayambye eggwanga lino okugenda maaso okugeza wano kumu ku mawanga ga Africa Uganda yemu ku mawanga gasinze okukola obulungi mu nsonga za COVID ekyo kiri kuliko naye yakyogedde olunaku lwe gavumenti eno ne pulezidenti waayo ng'ogyeko nti Kenya vice baani bakoze batya ng'ogyeko Tanzania yo ne pulezidenti alusuddemu akaba n'abalala Uganda yemu ku basinze okukola obulungi ku nsonga za COVID okututaasa okusinziira ku ngeri gye twalina okugendamu naye nga Uganda yeetooloolera kuba mukyala mu Senero waliwo n'omukyala ava eno mu Mambuka minisita
omulala gwe mutamanya waliwo n'omulala gwe mutamanya ali emabega wa kateni bamuyita omumbejja Dokita Nabadda Kwenzira n'abalala batukoze bulungi lwaki ye talabika naye ye lwaki talabika tabeera ku front line tulaba batwine bebasembayo ku front page bannabadda omulangira yes pulezidenti bw'onoovaayo n'otandika okuwaayiriza baminisita be bw'avaayo naawe n'agamba nja kukulaba taba musobya wano tulabye abakyala nsonyiwa mwogereko kali kimu ogusembayo akadde akatono n'abakoba ke yamala mu minisitule ya ICT nga yatulambika n'okwogerera eggwanga bingi bye twamuyigirako bingi bye yatukolera naye ekyamusasuza kwali kumalisinga linnya lye uno yajjeko simanya bakiyita intaneti uno yagambye Museveni yakole bwati ne bwati mukazi mubi nnyo ekyokusatu akabanga akewiki oba akennaku okujjako Facebook mutaka katumukubire mu ngalo okujjako Facebook waliwo fundamental change bw'otandika okubuuza nti omukyalo oyo alina kyakoze ojja kulaba nga bawalidi beetise era nga simisinga n'abakoba mubamisinga n'abakoba sirimu eyajjako Facebook nabbanja musafiri mama oweka kumiro eyagenda n'asanga nga yatumiza bulangiti baleesemu leesu n'agamba bino songera nako tukoma wano n'agamba nja genda mu maaso n'okunoonyereza ssente y'omuwomuso ebyo byonna obiraba nti kulafuubana kufuba kwa gavumenti n'okulekawo Nuwasa Ennyondo neeronda Wasajja kubigendererwa omanyi Katonda yabakoba yajja mu parliament ne budget okulwanyisa covid okuteekawo billboards nga yakuza buwumbi busatu okuteeka just billboards mu Kampala ogutali za buwumbi busatu tumukubire mu ngalo mukulu Walidi kino kikyo tugenda kumbulamu Katonda nyumba ekikemu yokka bw'owulira nti nno abamu ku bali opposition kati nga guli ku opposition bakozesa ofisi zaabwe oba nabo benyigira mu kugeza etooke muli owulira otya for example ensonga yabigirwa mudakiika emu yokka nze ku lwange ne ku FGC tetukondoninga babbi nga bwe tutakondoninga babbi ne tubalwanyisa tulowooza nti naffe aba opposition tuteekeddwa okuba nga tuli beerufu nga kyetwogera era n'ebikolwa tubigoberezaako so wabaawo nga bijjirwa avunaanwa ensonga eyo ekirungi nti ali mu kooti so tuwe kooti omukisa muvunaane bwekinazuulwa anti naye twagala era tugambabadde wano nga nyumiriza omukyala Alice Kaboyo yagenda mu kooti yennyini negutyemula timubbi so sirowooza nti kooti nzigize ng'ogyeko bino wali ekyogambye Kaboyo n'atakikola nze ndowooza nti mukulu bijirwa bw'abanga ali mu kooti tuwe kooti omukisa enoonyereze ku ebyo ebigambibwa nti yali asaba ettooke of course era kyembadde nsaba ti akakiiko tukawa omukisa kanoonyereze mu senero ne president ajenta mu kubeera nga atiisatiisa ababaka bali kakiiko kubanga ajja kubaokutegeera n'okumanya Mwami Museveni, the president of the Republic of Uganda, bw'obeera president tolina buyinza kutiisa kiisa eyafuga yafuga n'amaka gange president yasalawo kiki ekikolebwa mu maka gange ate mujooze gwanga yasalawo emmere gyendya yasalawo amasuuka yasalawo n'oyingira saawa mmeka novaayo saawa mmeka ensonga ya bijirwa giwunzike tugende mukumbulamu katono nze ebiseera ebisinga nzikiriza nnyo mu mateeka kikigagamba etteeka ligamba ki omuntu watwalibwa okutwayingibwa baleeta obujulizi babalansinga ku sayidi eryavunaana ne gwe bavunaana obujulizi bwe bwekubira kwavunaana nga bwe bungi ne bukakasa ddala omusango yaguza ng'omuntu osasulira kyewakola kyokungula ensonga eziri mu mateeka ebiseera ebisinga amajagala nnyo ndaba amateeka bwe gazikutte nebukola otya gwe nga ntolina bukusa kusalira oli musango oba kumwejjeereza so ku njuyi zombi nekya Dr. Musenero tiri musalira nekya Bigirwa byonna bibeere mu mateeka osobola okumwejjeereza by
ng'okiraba bulabi amuvunaana gwe bagamba nti yamukozeeko ekizibu yavuddeyo n'agamba ndi mukazi muzadde musonyiye omanyi Anita mukristaayo oyo omukyala ate bagamba mukatuliki oba ate abala bagamba yasiramuka n'afunirwa amagogo simanyi ddiini ki deputy speaker gy'asoma namulaba nga bamuwoye ng'akuse hajjala ne mulaba mu kereziya ng'agamba muye mukatuliki asoose okubeera deputy speaker munanga agambye okubanga z'oliko akireese nenjagala nakyo tukimanye eyo dendeye naye njagadde okufuna kirabite okugamba nti ng'omukyala omukristaayo omukristu yavuddeyo n'agamba ye mukyala muzadde talina nsonga kubigirwa oba yabadde agezaako okukola bw'atyo amusonyiye manyi nga n'amateeka gajja kigoberera ekyokubiri nsabira bigirwa panelisiti munnange akiveemu bibaawo naye nkusabira omukisa mukama akusuuse embeera alright munaffe tulabadde kwa kutuumulamu katonda tukomawo munaffe tujja kwatuunzika ensonga eno ali ku simu tuyinza okufuna gye bujjakaawo obeeko kituwe kyerowoozo kyona ejjukira waliwo ekyensonga ekwatako twiti zaffe ziringa bbiri waliwo twiti y'e Rwanda ne twiti y'abaana be baasalira emyezi 3 be baasanga kukuba esaidi z'ekisolo eyo n'ensonga ekwata ku wiiki y'ebya sayansi n'obutonde bw'ensi awo tugende amasimu gaffe olwo tuwunzike essaawa yaffe eno ey'okubiri so sigala ngo kyalaba STV tugamba nti no select for fun tunolaba STV tugamba tukomera tera mu ssanga zaffe ez'enjawulo olunaku lwaleero nga tukubaganya ebirowoozo ku bikoze amawulire mu wiiki eno akaseera ka STV tugamba nti select for fun amanya nze n'owasenyondo ne muganda wange Arfat Musoke omuzirante n'abakungu ab'enjawulo muli mulangira wasajja okuva mu NRM ate era nga mu Badia ate era ne muganda wange mukulu Walidi Mulindwa nga ssentebe w'abavubuka bonna mu kibiina kya FDC ate alina n'obukulu bwa vice chairman eri mu the red card front well it's the panel still here akaseera kano nafa tubagamba nti mwerakuba nti kutulaba naye on the serious note okubategeeza n'okubajjukiza nti bannaffe akaseera kano kulaba nti genda ofune doozi esooka oba doozi eyokubiri okusinziira bannaffe abatwala mu ministry y'ebyobulamu bagamba nti nno genda ofune doozi esooka oba doozi eyokubiri gwe ali mu sekita z'ebyenjigiriza oli musomesa oli matron oli asikaali kola ku ssomero genda bageme mu bwangu tugulewo amasomero mu mwezi ogwa January gwe ali mu sectors y'ebya security naye bakulinze ewebyebulamu bakulinze doctor nurse ate medical assistant bakulinze genda bakugeme ate naawe ayina emyaka wakati w'emyaka kadoza 18 paka myaka 5 awo wakati awo namwe abaana abava mu 12 nga mwina obulwadde obw'enjawulo bagamba nti basobola okuba nti bakugema so that tuweza abantu abalina okubanga basobola okubanga bagola our economy yaffe ya Uganda so please wali ku paaka enkadde kati efuuse empya genda bakugeme oba ku City Square oba ku Mayor's Gardens oba side z'Enambole. Well, welcome back to this the panel of the Friday panel. Nja kusaba Walidi addemu akulamuseeko ate ansabire mulangira naye akulamuseeko ate mulangira ansabire Arfat naye akulamuseeko. Walidi tulamuseeko dda abatulaba ku TV yaffe Nganzi mbalamusizaako era nembeebaza okubeera ku TV yaffe era nembakubiriza okuginywererako kubanga yetuwa ebigenda mu maaso mu ggwanga era nebaza management ate nammwe abakubiriza aba program okubeera nti nkuleetera emiramwa mu budde obutuufu. Alright, bwatu balabise mukulu mulangira okay mukulu Walidi mukulu mulangira naye balamuseeko abantu ba Katonda mwenna abatulaba n'abatuwuliriza twebaza Katonda olw'ekisa kye ekino ekiseera kyatuwadde okubeera mukyatuwuliriza nuwa ne management ya TV eno tubeebaza nammwe naye okusinga byonna mpisaawo okwetonda kwange it was an inevitable circumstance bye muwulira amaloboozi ne gayita ne tukola ki tubeera wano nga tulina abantu abatubakyayise nga tulina abantu abatubalemese balina okukulemesa okwogera balina okukukyayisa balina okukulabisa n'ebiringa ebyo naye tuteeka okukuuma emirembe n'okubeera abakkakkamu n'okuyigiragana okweyigirako bwe tuba bakutambuza ggwanga lino kuba National Ethical Policy egamba ennyingo ey'ekumi nti buli munnayuganda should be patriotic.
All right. Tukola ku lw'eggwanga lyaffe, ku lwaffe abaliwo, ne ku lw'abanaddawo n'abaliddawo. Mukama atubeera atuwe nnyo omukisa ate tuwulize. Alpha bademba oli ku ddoboozi lyo. Bana mukuliko eyo gye tubadde mu kuwummulamuko okwo tubaddemu okutonotono tukusuubiza nti wakati mu kubanga tulungamizibwa Mukama Katonda tujja ne tubanga tubaweereza bulungi ne tubako bye twogeramu ebimubisibwamuko ku maloboozi wabula si mu ngeri ey'obukyayi saagala mudda tubyogeraku mu ngeri wabula lwakulumirirwa ggwanga nakulaba tuteeka ettofaali ku ggwanga lyaffe nga libadde libeera litambula n'okuba nga litambuzibwa nkwaniriza nnyo ate musawa yaffe n'eyokubiri nga yegenda okuba nga eggalawo olutula waffe olwaleero. Ensonga zikyali mu ddiiro waliwo ensonga ekwata ku the red card front okubanga etalaga ebitundu ebyenjawulo bya Uganda omuli ogendako mu western Uganda ekyaliyo mu ddiiro anayagala ogikonako n'agikonako wakyali ensonga ekwata ku poliisi okuba nti nno yazzeemu nekwata ate gwesuubira okuba nti yali ku baasi eya shift baasi yavaako n'abanga akola ki n'abanga atoloka poliisi nayebanga yamukwata wiiki eno poliisi netulaga ebifaananyi by'abantu babiri abagamba nti be baali mabega okutega bomuwa ekoma mboga bibadde mu wiiki eno ensonga ya DRC Congo refugees n'ensonga ya Ethiopia ekyaliyo ensonga ya wiiki ya science innovation week mpozi n'ensonga ya poliisi ogamba nti njagala Besigye nezaake banyonyole kiki kyebategeeza okuba nga bagala kuba nti bamama ku gavumenti eyaweebwa abantu. Well, tuyiseewo waliwo tweets bubiri tweets ziringa bbiri tweet emu ebadde eriko president wa Rwanda eyokubiri ng'eriko ab'ekisolo yes tuziiseewo ku speed ya kizungirizi yakola amawulire y'omukulembeze w'eggwanga erya Rwanda oluvannyuma lw'okuba nti yavayo n'ategeeza nti kumpi amasinza agasoba mu kakaaga agamaze okuba nga gaggalibwa nga mulimu emizikiti ne manyi byannema okola kyakikkerezya kati bitwalire wamu wabula bakkiriza muzikiza ya Kristo nti agamba nti okubanga bano balina okuba nga bakola oba okubakkiriza okuggulawo balina okuba nga balina ebbaluwa soma ya theology ekyo twakiyita mu wiiki okufere mu ggwanga lye akoyo okuba nti abakulembeze naddala abenzikiriza bajja ssente mu bantu kati ebikola ebyo osanga omuntu yasoma ku theology abamanyi enzikiriza kiki value zaayo na biki bye yeetaaga so kikyaviirako okulaba nga zino ziggalwa mbagirawo ekyo nno nekibanga oba oliawo kyetaaga okuba nga kikoppebwako ebimuko bitono ebirungi ebiriyo mawanga amalala nga biri nga gayinza okuba nga gabikozesaako obaoliawo so nga lwona batakiraba mu mbeera yemu awo twavuddewo dda tugenda ku twiti esembayo ekwatako byali kisolo mwami n'omukyala bagamba nti badda mu kkubo ne basibuuka ensonyi ne bafuuka abagwagwa babasalira emyezi 3 weddu nga bali mu nkomyo boolengerawo ku twiti eyo oli ye mwami Pascal ne mukulu Pascal n'omukyala bagwagwa wala nani Korodini etwiti yakubira eyo. Alright, tukyali kwawo oba twavuddewo dda tuba twavuddewo ddeyo nangi agenda maaso okagadde nnyako akamukulu Pascal ekisawe nga kigazi well ensonga zigalidde njagenda mukulu Warid oyinza okulondako esigadde yonna gy'osinga okwagala zolowooza zitakonyeeko ate ne mukulu muganda wange mukulu Mulangira ejja kulondako emu ate ne muganda wange mukulu Alpha alondeko emu tunzike program Warid ku bisigalidde ebikoze amawulire mu wiiki ekisinde ekirafubanira okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe Uganda bakubuuliza bikoze mawulire ate ozze mubisinde ekisinde kikola mawulire kigaziyiza enteekateeka yaakyo nekituuka mu bitundu bya western ebyobugwanjuba okubeera nga kiwuliziganya n'abantu kuba gye buvuddeko twatongoza crisis netulaga bannayuganda crisis eri mu ggwanga akatuubagiro ke tulina ng'eggwanga era netulowooza nti kyandibadde kyabuvunaanyizibwa okusharinga okugabanako amawulire gano ne bannayuganda okwetolera eggwanga abantu kubanga abantu bamu tebamanyi oba oliawo eggwanga nti liri mu katyabaga mukoze mutya gye mutambulidde abantu kuzimba conscious y'abantu ebeera process so gwe mulimu gwe tuliko era twabadde mu districts nga Bushenyi Kabale Mbalala ne Lukunjiri abantu batwaniriza mu bungi era n'ensonga ne baziwuliriza era ne batuwa obweyamu okwegatta ku kisinde ekirafubanira okulaba nga tuleeta enkyukakyuka mu ggwanga
ndowooza wiiki ejja tugenda kuba tuwolekera amambuka era nga tuli mukawufuwe okubeera nga tutuuka ku bannayuganda okwongera okubajjukiza obuvunaanyizibwa bwe balina okwerwanako okugjawo nakyemalira ono tiibu ayagala tukalakata emyaka awonvuddeho mukulu mulangira abakulu batambula ensonga jogera coach briefly abakulu bali mukutambula kati bali mu west kimu kyenyinza okubabuulira okusinga nkibuulira mwami Besigye Warren Kifeefe mukristaayo munnange nti genda osome bayibuli ekulambike ebyaliwo Yesu ku lunaku lwa Palm Sunday Yesu bwe yali ayingira Yerusaalemi n'ekitiibwa ne bamenya amatabi ne balirira n'engoye mu ttaka ne bagawozaana yoyo waffe yoyo naye twagenda okutuuka ku lwakuno oluddako mu wiiki entukuvu nga bamukomeredde ku musaalaba era ku lwokusatu beebo bennyini abagamba Herode nti komerera wakiri otuwemu balaba omutemu abantu tebabalimba nti abantu tebabakwenya babagezezzaako ne babasitula ne mulabanga mulinga Yesu ayingira Yerusalemu ne tutuuka mu kalulu ne babakomerera abantu si bangu babi. Alright. Ekisembayo ekinkoledde amawulire mu wiiki poliisi akamalizo ono tudde ku nsonga yo kamalizo Alpha abakulu bali mukutambula nga bolengera ebifaananyi ebyo olina comment ku nsonga eyo inako nnyo kombo si teyandibadde nnyo y'amaanyi naye mukulu atugambye nti enkuyanja n'enkuyanja ezaawo ezikonza omukulembeze yatugamba abantu 2 mu abajjewo abasukka mu nkuyanja obuuza mukulu Walidi ebibiri tomanya ayinza okuba munnaye bo balina enkola yabwe gye bayinza okuba nga bayiseemu naye twagala kumanya kiki kye babagamba abantu ebiseera ebisingala kubawo nabo misinzeewoko munywerere ku nsonga mujje mutwegatteko n'abanywerera ku gavumenti simanyi kiki olukunga ne baba lukubye essaawa nimanyi waliwo okuba nti mutambula naye tetunnaba kumanya kituufu kyeki oba oliawo kwe basinze okuteeka essira essaawa eno kalubo kaakaggwa n'omwaka tegunnaba kubanga guwera simanyi mukulu Walidi batuuka eyo nga bagamba abantu nti mutulonde mu 2026 mujje mwewandiise mwegatte kuba kati olwedde kisinde simanyi kiki kituufu kye basaba abantu kati oyinza okukamuddamu briefly ekisooka njagala okulambika muganda wange nti ekisinde kyaffe tekiri ku kalulu that's a concluded matter agamba abantu mubagamba ekisinde kyaffe tekitunulidde campaign program eyabyabakama nti kwe tutambulira ekisinde kyaffe kigezaako okuzimba amaanyi g'abantu okulaba nga beerwanako constitution tegamba nti akalulu ekubo lirimu lyokalyoka erikyusa gavumenti nti oyita mu kalulu amakubo mangi so bannayuganda tukibatuusaako okubeera nga bo okusalawo kuli eri bo ensonga zetubagamba zensonga zetwalambika mu kiwandiiko namutayiika eziraga crisis eziraga obuzibu obuli mu ggwanga mwami Museveni bwatuusizaako emyaka 36 n'okubakunga oba oliawo okutwegatako mu kaweefube okulaba nga tukyusa tuleeta enkyukakyuka mu ggwanga so mwabalowoleza mu electoral road map ya mwami Byabakama tetubalinaako mutawaana tulowooza nti buli muntu yandibadde akola ekyo kyalowooza nti oba oliawo kyekimutuusa gyalaga naffe abalowooza nti bwogenda mu programu ya Byabakama kubanga jjukira bulungi nnyo nti programu ya Byabakama yagenda ogifulumya ye mwennyini yajja ku TV n'atuga nti nasoose mu kafubo n'oweekitiibwa president na mwami Museveni netukkaanya bulungi nnyo programu ki bwe tugenda ogikola era mwami Museveni n'ansuubiza n'okumpa budget egenda okulwaninga programu kati sisuubira nti nze genda obwesige bwange bubeere mu programu y'abamulangira mwami Museveni gy'amanyi nti ngenda bateegera wano nawali otegedde era nga bwaga nti abantu babeeganye mu kalulu babakomeredde ku misaalaba babakomerera ku misaalaba ku bululu omwami Museveni gwabbye ng'akwatagana n'Ebyabakama sofe eyo si era yini mwetutambulize layini yaffe endala sebugoddako ekibuuzo kizeemu kale akizeemu nange mbadde nawulidde kakati obiseera ebisinga olumu kikalubamu omuntu gubadde naye mu January December January n'olongo ogenza omusaba akalulu nakati mu December nga tanaba nakutuuka ow'omwaka gwennyini nnyini ogwo ate ng'ogenda mulaga nteekateeka ndala
anga ekubye mu kengali njagala nzikatirize ku nsonga eyo nti bwe twali tusaba akalulu njagala abatulaba bakimanye bulungi bwe twali tusaba akalulu twagamba twali tukyogera lunye nti akalulu kubwako tekasobola kujjako nakyemaja ekyo twali tukimanyi mu bwongo bwaffe twalina conscious nti akalulu ne tugamba nti akalulu kubwako kokka nga tetugamba nti akalulu tetwekeddwa kwetabamu twetaaga okwetabamu ngono bweyagambye tubalabise otegedde n'abantu basobole okumanya nti akalulu ka kifere otegedde naye nga tulowooza nti back at our mind tulinayo puroguramu endala esinga akalulu so yenteekateeka sejjolola gye tuliko sebo yo yesembyeyo katule 225 temujja kudda temu afe tetulina deadline nkyukakyuka tetulina deadline abo abali mu lutabaalo tetubaako nansalesale nti ennaku z'omwezi bwezi tikijja kubeera tulwana no please tulwana wetutuukidde ku buwanguzi alhamdulillah tetulina deadline awo tuvuddewo bannange mulangira ebisigalidde ebikoze amawulire azimuva bibadde ensonga bbiri naye ijja kwetoolera ku eyo poliisi yagambye eyagala mwami Besigye ne mwami Zaake mwami Besigye ebyo byonna bikole poliisi emanyi Besigye gyasula naye mwami Walidi poliisi emanyi Besigye kakuse ensonga mwami Walidi ne banno abalinga ggwe abawejjere kyenjagala muyigireko nti kambuukire gundi waabuukidde agwa mu nnyanga Besigye bajja kumuyita annyonnyole amale abeegaanye agayinza sitambula na bakifeesi sirina bayaayi mwenna mumalirize nga gavumenti yebakutte nga babasibye okukola effujjo ebyo bimu byogedde emyaka 36 tebitulya ttamba leetayo ekipya era yagambye nti leetayo ekipya ekyo kifu ekyo tukigobye mwami Zaake oba kind of village excitement oba kiki naye sijja kigendamu nnyo oyo honorable mulamba taata honorable naye asobola okubeera ekirala nekya honorable bakyongerako naye n'ekirala basobola okukikola ki basobola ekyo kikyo yenkola yaabwe ey'okunafuya abantu bano abe naye ebyo twabimanyira kituufu bongere kipya kikyoleese kisinga ku ekyo kubanga ekyo kibadde kya bulijjo ekisembayo ekipya ekyali ku ebyo bali mukunnyonnyola abantu nti akalulu tukavuddeko kati tulowooza pulaani B oba pulaani endala gye bagezaako okubuulira abantu naye ntegeeza eggwanga lino nti mugoberere amateeka mukuume emirembe kubanga omukono ogw'ekyuma weeguli okubajjayo n'okubalondoola naye bwe banaamala okubalondoola ate nga mukaaba naye ng'ababawabya bano bawaliidi bo tebabigendamu bo tebabikola naye ali ku ledi yabagamba okukyusa kuganye era ffe twamanya byenjogera nabyogeredde Bushenyi tugenda kukola ekirala nabyogeredde Bushenyi naye mugenda kukola ekirala naye ennyingo namba 2 mu 15 points program egamba bwe tulikwata obuyinza tujja kukuuma abantu n'ebyabwe gavumenti mubakuumye era weeri abantu mubakuumye n'ebyaffe kugana amasasi agalinga amasasi byonna mubikole mubirowooze bomuziringa bomu abantu mubakuumye naye tulina ennyingo namba 2 bwe tulibeera mu buyinza tulikuuma abantu bomu ezikuba abantu mubakuumye nezibomu okutabangula emirembe gavumenti weeri okutukuuma nga sinabagenda mukulu Alpha mulangira basajja okwogera kwa President Museveni mu wiiki ya sayansi eno gye yabadde aggalawo omukolo ogwo ebigambo byayogedde obiwunziko otya ate ngendeko Alpha kusoma ya bomu kubuulira bannayuganda bw'ogenda mu mawanga tubadde mu muyaga gw'okukosebwa ebyenfuna naye bw'ogenda mu mawanga agatakoseddwa nnyo abadde Japan bw'ogenda e China bw'ogenda e Korea bw'ogenda e Butuluki agamu ku mawanga agatakoseddwa nnyo naye innovations value additions bibayambye nnyo abantu okubeera n'engeri y'obuyiiya okwongerako omutindo n'okubaako kye beekolera kyakukoppa kirungi wiiki etuyambye era bwe tugezaako ya sayansi bwe tugezaako kukipromotinga wano omwana buli lwaba muyiiya waliwo kyateekawo nga tagenze kugamba nuwa bw'atakinkolera omumerika oba waliidi omumisiri bw'atakinkolera sijja kukikola kati tugezezaako okwezimba obusobozi bwaffe era owulidde nti we tutuuse
nga bakyatufutubbalako ne bagamba oba bannayuganda mufa mufe n'abafirika n'eddagala lya covid oba mulina ssente oba temulina tetujja ddibaguza. Tutuuse ne kulanka egamba katulyekolere. Tutuuse ne kulanka egamba nti erya siriimu bwe muba nga ARVs muluddewo katuzeekolere. Kakati Katonda tujjayo kiri ekifaananyi kye yagamba nti nentonda omuntu mu kifaananyi kye naddala munnayuganda tuli mu kifaananyi kya Katonda. Abo bonna tulowooza nti bajja kutuuka okukoppa wano, bajja kutuuka okutwegomba. Ekirala tuvaayo mu bufuge bw'okutufubbalwako abazungu, katubyekolere, katubyeyiyize, katubyetuuseeko. Awo gavumenti y'enaalemu wetutuusizza tupromotinze omutindo. Arafat Musoke mu weekend poliisi fani byolengera bye byali Kololo nga mu weekend mukulu gyabadde ayogerako tractor za yero tewali ya bbulu, tewali ya bbulu ba ya red era mukola ya yero. Abuuza abazikoze anti mwe muli mu nsonga zino bakoze ekimusiira ki laba mama musenero wali omanyi okukola n'okwasa embolinga byanjawulo. Laba mama Muse. Alright. Arafat Musoke awo tuvuddewo ensonga poliisi weekend elaze ebifaananyi biringa bya mirundi ebiri ebyegamba nti abantu abo be baateeka bomuwa bebayita bateebereza okuba bateeka bombo saidi z'Ekomamboga bibadde mu weekend n'okuba nga bakwata oyo gwe bagamba nti yaboka mu baasi ya shift ne bamukwata bamulondola mpolapola kuva Kireka paka eri Kalule. Tuzika ku nsonga eyo bayibadde mu weekend. Ebiseera ebisinga tubyogera kusinziira ku ndaba yaffe naye tulina abantu betwakwasa obuvunaanyizibwa mu bitongole by'okwerinda oyinza nti ba intelligence bebakola kunoonyereza ku misango gino nebibeera nga bikuuka. Wabula nze wale yange mwekyali nti background ya bino byonna byatandika batugamba abantu balina kakwate ku ADF nebijja nga birandaranda. Poliisi yali etuleyininga abantu baayo naye ebbanga gye lijja ne lijja likoma enkomekero yakyo tetera kubanga tetunaba kuwulyako asaliddwa ku misango egyo kuva mu 2017 awo ne batira bamukuluka weesi bakirumira baani. Simanyi obuzibu oba oli kubanoonyereza nga baleeta obujulizi butono oba abakwasisa amateeka mu kooti nga bakyalwisiza okuba nga basala emisango gino. Naye mu byonna ate tulabyemu n'okulinnya eddembe ly'obuntu ekireese munne okuba nga ajjawo okusukagana omugwa okumu. Ekimu kyenyinza okukwako ng'ekyokulabirako mulimu bayimaamu abakulembeze b'enzikiriza abazze balabwako nga baggyibwa ku butuuti mu mizikiti egimu nga bateeberezebwa okuba nga basuspect ne bateebwa ne musango okuddako era beera wattiddwa ne baddamu ne bakwatibwa. Kati ne kibanga kireetawo ate olumu okwennyikaza emitima ekimu. So nti senga obwenkanya buno bujja amangu obujulizi ne bujja bwana Nuuli ne walibanga imaamu oba wanzikiriza kino nga ddala kituufu yazza omusango ogwo oba olyawo tekijja kuba kifaananyi kirala kubanzikirize yo baba bamugoberera abali wansi. So mu kunoonyereza kuno tubeereko ebintu olulala ate ebira bye twegendereza nga tukola okunoonyereza wadde oyinza okuba nga olumu tugoberera amateeka nga bwe gabeera naye n'embeera y'abantu kubanga ebintu ebiseera ebisinga bivaamu ate ebintu ebirala mitima gy'abantu. Ku lw'obwedde tulina eddakiika zinga ttaano zokka tuzigaba ffenna wano naye before we go to that one mukama wange ensonga ya Ethiopia DRC Congo mu bufunze tugabane eddakiika zisemba tuve wano. Ekiri mu Congo ngenda kiyitako bufunze kubanga tulinawo n'ekisungiriza ate era tuli ku Congo kati. Abantu batandika okuba nga badduka ebitundu ebimanyiddwa ng'ebyomu buvanjuba bw'eggwanga era Democratic Republic of Congo. Eno zibeera nsalo za ggwanga lya Uganda ne Congo era nga kiteeberezebwa nti bandibanga abayeekera ba M23 bajja ne basalako ebyalo bibiri. Abantu mu kutya ekyetere kino n'ekibambulira ne batandika okuba nga badduka nga badda mu Uganda okuba nga banoonya obuddamu nga bwe kize kibeera ebiseera ebisinga kubanga tumanyi nti ebyo ebitundu tewali nnyo bukumi buyinza kuba nga bumala bannansi b'eggwanga erya Congo okusinga. So kyekiri mu Congo? Yes, kati ekiriyo nti bayeekera bateeberezebwa okuba aba M23 bajja ne bazingako ebyalo ebiwera ddala 2-3 mu buvanjuba bw'eggwanga eryo ekibirako abantu okuba nga baddukayo banoonye obuddamu. Kyekiri ku Congo? Yes, kyekiri e Congo kyekiri okuba katukwatako ku byokwerinda wano. Kyekiri mu Ethiopia? Ethiopia ekiri ekibadde yeesaawo eno nti wakati mulwokuba nti kibaali kiteeberezebwa nti abategude baali bafunze ekyonga nga baagala kuba nga bawamba ekibuga Addis Ababa. Gavumenti yavaayo nekubira bannansi omulanga babeere nga balwanira ekibuga kyabwe ekyo kya Addis Ababa. Eyo Ethiopia? Era bannansi ne bagenda mu Ethiopia ne bagenda ku nguudo ne beeyiwako ne bagamba nti gwe Katanda najja mu kibuga kino nga weeyita omutegule mbw'okitwala tujja kufa naawe bwe ne bisirikiramu. Naye UN yavuddeyo negamba nti ate bino byonna bibeerawo n'eddembe ly'obuntu lirinyiriddwa nnyo n'abakungu abasinga aba UN basibiddwa eggwanga erya Ethiopia. Alright, ebyo bibiri e Congo ne Ethiopia. Briefly, wali Congo Ethiopia tuwunzikanaawo
Ethiopia fenge FDC tuli concerned nti tetuhandolinze diplomatic relations wakati wa Uganda ne Ethiopia bwe tutunulira ebitingana ku mukutu okusaidi emwe mabega kawo twalaba Prime Minister wa Ethiopia Ahmed Abiy ngaze mu State House e Kampala nga Entebbe nga sinkanye mukulu munne Yoweri Museveni nga boogeraganya okubeera nti bateeka emirembe mu Ethiopia. Ate saawa yemu ne tulaba mutabani wa president ate yanga yaduumira ejje ery'okutaka Muhoozi Kainerugaba nga ayogera ebigambo ebitali bya buvunaanyizibwa atoolo ng'alagira nga yeewaana nga bwe bagenda okwegatta ku ggye ery'abamawale abali Ethiopia okulwanyisa gavumenti ennonde eya Ahmed Abiy. Ne twebuuza nti kiki ekigenda mu maaso? Ekisooka General Muhoozi alina obuyinza okujja okwogera ebigambo bye yayogedde ku lw'eggwanga. Ekyokubiri tulowooza nti ebigambo bye yayogera tebiteeka mu bannayuganda abawangaalira Ethiopia mu mbeera ey'akatyabaga tibajja tulabanga abalabe. Abamu ku ffe tutambula nabadde juuze Ethiopia ku kisaawe kyabwe. Kale Ethiopia banatulaba nga tuli ku kisaawe kyabwe tulinnyenye tugenda wa tebajja kutulaba mu mbeera nga ffe abayeekera ffe bamawala abalwanyisa gavumenti yaabwe. Tulowooza nti pulezidenti w'eggwanga yandibadde avaayo kubona omutabani we n'amulagira ebigambo byayogera ebitali bya buvunaanyizibwa abimenyewo kubanga biteeka eggwanga lyaffe mu mbeera ey'akatyabaga. Ye eggwanga lyaffe lyatandika ddi okubeera nga lyeriwagira bamawale okulwanyisa gavumenti gye tulowooza nti nnonde kubanga tewaaliwo contestation eyakalulu mu Ethiopia. Just ekiriyo ntalo just za mawanga ffe ze tuvumirira oba oliawo tulowooza nti Africa esumuusa okuva ku mutendera ogwo twandibe tugenda ku mutendera omulala. So twandibe tulowooza nti pulezidenti w'eggwanga yandibadde akulemberamu abakulembeze ba African Union banne okulaba nga oba oliawo batereeza baleeta emirembe mu Ethiopia okusinga mutabani we okubeera nga yakulembeddemu campaign ey'okutabangula Ethiopia. Murangira briefly mu dakiika ng'emu Ethiopia DRC Congo basiibula twebaza gavumenti ya Terefayina eno okutuwanga omukisa. Era tusaba abantu bonna mulangire wano ate n'okuwa abaana baffe emirimu. Mwami Mbuga, at least I convey my thanks to you. Good. God is good all the time. Mukama bampere nnyo omukisa. Owadde walidde mbebaza nnyo okubeera nti mwekuumidde ku TV yaffe Nganzi SCV era nebaza Mukulu Mbuga. Pozi kagambo kamu okubiriza abayizi b'e Makerere nti Kamulegeya Obedi Yahaya yakutebendera y'enkyukakyuka yakutebendera naye okulonda balondewo NRM era bendera yo yammwe naye bwe bituuka okulonda ONRM simanyi nti oba mu campaign mulimu ONRM sirowooza nti gyali. So mu campaign mulimu FDC era nsaba FDC gwe babalabira ddala nga ye Kamulegeya Obedi ono tasobola kwataliyo. Njagala kwebaza mwere yenjawulo abakulu abazze lunaku lwaleero mukulu wa Lidi Mulindi okuva mu kibiina kya FDC abanya kuba nti ozze ate era nga omukulembeze w'abavubuka ab'enjawulo abaddeko naffe wano si yekayeka ne muganda wange Mulangira Wasajja okuva mu kibiina kya NRM naye abaddeko wano. Ojja kuba tugenda butereevu wa mukyala Growing Sunday yatuuse dda ajja kuba atuwa lifestyle mu dakiika ntono okuva kati ate olwo tugende maaso ewa simulala yawatunzikane Majori Namulima ajja kuba naye atuwa sport segment to so as we go to Growing Sunday right now ngenda kwa Arfat musoke briefly or ngende kwa Growing Sunday dakika ngembweti asolo kubanga jaku lifestyle Alpha musoke ngatufudeyo nena jitufudde right now tuwuzike ngabe tuzogedde